amali bafunyo kali mukola chimu shalo mugende ku town mukobu yondo kali barabu saki yawe beta ibu bave wao bave wao muri mukamori buya Teka teka za timu ESSAZA Buddu yeetegekera okuzannya coaching abiri bategese okuzannya mu mpira ogw'omukwano n'abasuubuzi b'ekinono mpira essaawa yonna gutandika ku kisaawe e Busubi Omusime samasi aswaluka gawa mlabye omulaba bwachange ndiba omulaba bwachange ndiba yoyo meya wechengera Jango kone muzemutaro. Yino kona mu. Pankone mu nange. Sha. Akone mu. Babera ye. Ya to mobilite. Asa nange mukone mu. Asa du. Zesibira kugwe penalty 10 takuba mu nemu. Deka ko mutwa. Yakunya asa ko mutwa. Atenga sa. Muwe. Teka teka za kulaga timu ye Buddu bawagizi tutandise ne sambasi ya swaluka ganga abalagamu ng'abazanyi tebannayingira mu kisaa meya w'ekyengera omusime wa bene mu myaka gya disa